By virtue of the powers entrusted to me, I confer upon all those whose names have been read. Bano be bayizi ba Uganda Royal Institute of Business and Technical Education abanekanikanye ku mukolo gwabwe gw'amatikkira agw'omulundi ogw'omwenda. Omukolo guno gwetabiddwako abantu bangi okuli abaka ba Parliament wamu n'abakungu okuva Emmengo nga bakulembeddwamu amyuka ssenkulu w'ettendekero lino Oweekitiibwa Charles Peter Mayiga Kamalabyonna wa Buganda. Katikkiro akuutidde abatikkiddwa bulijjo okuteeka mu nkola ebyo bye bayigiriziddwa ate bituukane n'omutindo olwe banaasobola okuvuganya mu katale ka Uganda n'ensi yonna. The quality of your output and product is essential for you to make progress. You can only maintain good quality when you compete with yourself. As of now, you are well trained and equipped with skills. All the rest depends on you. Onera abategeezezza nti eno ekyali ntandikwa era buli alowooza nti atuusa aba yeerimbye yekka n'olwekyo balina okukola n'amaanyi okusobola okubeera ab'ettutumu wamu n'omugaso mu ggwanga. Bw'olowooza nti otuuse ogayaala. Premature contentedness will bring complacency. If you think you are so good at what you do, you eventually lose focus and the quality of your output and products will drop. Ate ye Minisita wa Buganda ow'ebyenjigiriza Oweekitiibwa Twaha Kaawaase ategeezezza nga Buganda we yatandikawo ettendekero lino okusobola okukendeeza ku bungi bw'abaana abafuluma nga tebalina mirimu. Ono era ategeezezza nga Buganda bw'erina enteekateeka okutumbula ebyemikono nga bano baakutandika amatendekero ag'enjawulo mu masaza gonna aga Buganda. Ate ye akulira ettendekero lino Anthony Wamala ategeezezza nti Besira basinze kulissa ku misomo gya mikono okusobola okutumbula ebyenkulaakulana mu Buganda ne Uganda okutwaliza awamu. Bo abatikkiddwa essanyu lye balina lya mu kiwagonja. Bangi balemereddwa okufuna akakisa kano naye nze nkafunye nebaza kitange ne mmange kumbaawo okumperera n'okumpa buli kimu kyonna kye mbadde neetaaga badde bakimpera mu budde. Mpulira bulungi very much era nsanyuka nnyo kubanga bazadde bange basobodde okubeera nga bampeerera n'ensoma n'entuuka ku buwanguzi buno era nebaza Allah for that. Ku mulundi guno abayizi 933 be batikkiddwa kuno nga kuliko aba certificate 504 nga ku bano kuliko abawala 218 ate abalenzi 286 ne diploma 429 okuli abawala 246 n'abalenzi 183. Abakali Serunyigo, WBS TV, Kampala.